Yes, Faadi TV gye mbaniriza akadde kano. Mwasuze mutya? Muli mutya? Ngenda kubasaba musubscribinga ate munyige ne kadimpere ka like video no comment section weeri awo bakabuntira mu comment section, ate osigale nga onfollowing. Mbatumiddeko abali mu ggwanga erya Spain, abasinzira e Germany mu kibuga bakiyita Bayern. Mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mufollowinga Faadi TV. Abali mu ggwanga erya America ku University of Chicago, nammwe mbagamba nti muli ba mutawana nnyo. Abali e Iraq, abali e Saudi Arabia, abali e Bahrain, abasinza mu ggwanga erya Oman, abali mu Abu Dhabi, abali e Qatar mu kibuga Doha, mbagamba nti muli batabu nnyo. Bagita Faadi TV UG. Ensonga haza Segirinya Muhammad Honorable, embeera sinungi essaawa zino. Obulwadde bwongedde kubanga kolaki, obulwadde bwongedde okubanga butabuka. Musajja watu ali eyo, ekimbe ekimugoya, ekimbe ekimusaanyawo mpola mpola. Wabula waliwo munne amanyikiddwa nga Sheikh Omaru. Sheikh Omaru ye amusabira saalambi. Ono yabudde n'agamba nti Segirinya Muhammad bw'aba ayagala awone, sebo mbw'aveeyo akole ki? Amwetondere, kubanga mbwe edduwa z'abadde ng'asoma mu Quran zezakoze ki, zezaviiriddeko Segirinya Muhammad okubanga essaawa zino akola ki, attunka n'ekirwadde ekimuluma mu ddwaliro. Essaawa zino musajja wattu ekyamugoyeza, yenna akoze, yenna apeeruse, musajja wattu bambi Segirinya Muhammad. Sheikh Omar munnange yagamba nti Segirinya bye yakola byakola ki, byaswaza famire, kussa n'okumuswaza ye nga ye Sheikh, n'okubanga kugamba byasaanyawo ekitiibwa kye. Byagamba nti yamuswaza. Segirinya yakwata omwana omuwala yabeeranga bitundu by'e Kawempe. Jjukira ebiseera ebyo Segirinya mu mwaka gwa 2018 eyali kansala w'e Kawempe. Yavudde ku bwa kansala alyoke afuuke MP, member of parliament. Omwana Sheikh Omaru alina omwana gwe yazaalamu, omwana ng'agenze okuba nga akola ki, amulombereddwa. Yasalawo ate mukola ki, mukozesa n'amufunisa olubuto ewuwe eri enansana gyakola ki, gyasinzira okuba nga alombera abantu edduwa. Ye wali amaka ge, yewali ne walombera abantu edduwa mu maka ge wenyini. Kati omuwala bwe yagenda yakola ki, yakakana ate amwagadde, okakana nga akoze ki, nga mufunisiza olubuto. Omuwala atuuka okuzaala, Sheikh Omaru n'akola ki, n'agaana okuba nga amuwa obuyambi, ng'agamba nti omwana omuwala gw'agamba nti n'omwana wuwe, nti omwana si wuwe. Sheikh Omaru yakola ki, yeewakana olubuto, era omuwala yakola ki, yazaala omwana nga Sheikh Omaru tamuwadde wadde obuyambi. Omuwala oyo yabeeranga Kawempe. Jjukira ebiseera ebyo nga Segirinya ye kansala w'e Kawempe. Kale musajja wattu yakola ki, yagezaako kuba nga alwanalwana omuwala oyo yakole ki, afune obuyambi okuva ewa Sheikh Omar. Byagaana. Omwana yakakana akoze ki, yakakana afudde, era bakwata bukolokolo omulambo bakole ki, bagutwale Sheikh Omar. Sheikh Omar yali yeegaanye omwana ng'abagambye n'omulambo temukola ki, temuguleeta. Kati Segirinya Muhammad okusita okutwala omulambo e Nansana kyekyakola ki, kyekyanyiza ani, kyekyanyiza Sheikh Umaru. Ono agamba nti yamuswaza, era ajjukira omulambo Sheikh Umaru yakola ki, yagugaana, era bakakana bakoze ki, baguziise mu limbo. Omwana bamuziika mu limbo, kyokka ng'omwana yali wuwe Sheikh Umaru. Sheikh Umaru omwana oyo yali wuwe, naye yakola ki, yamwegaana, yabagaana okukola ki, okumuziika ewakaawe oba ku bijja byabwe, ng'agamba nti omwana si wuwe, kyokka ng'omuwala agamba nti omwana waani, yali wa Sheikh Umaru, kubanga yakola ki, yali mufunisa olubuto ng'agenza okukola ki, okumulombera edduwa. Sheikh Umaru yakola ki, yava n'agamba nti munnange, oyo omuwala alimba, nze simumanyi, simumanyi. Era okuva ne ku olwo yanyiigira Segirinya, olw'ensonga nti Segirinya yakola ki, yakola ekituufu n'akola ki, n'atwala omulambo gw'omwana ewa taata we omutuufu, newankubadde era omwana yakola ki, yakkakkana amwegaanye ng'amugaanye, naye agamba mbu yakola ki, Segirinya amuswaza okumutwalira omwana atali wuwe. Mpaka nakakati omusajja amwagaliza ntaana, era ava n'agamba nti ayagalayo kuba famire ya Segirinya nga batudde mu ddiro bali mu kukulukusa maziga nga Segirinya akoze ki, nga Segirinya agenze. Omusajja ali serious, omutima omubi. Abasinga beebuuza, ono omusajja alina mutima gwaki, Alina mutima gwaki ku kisaata? Mutima gwaki ono gwalina? Era bangi babudde nga bagamba ati nomunaye tuli baluganda, Segirinya ne Sheikh Umaru, twetaaga okutuula tugonjoola ensonga, wadde abakulimira empindi ku mabega be bakulu mu kibiina kyo. Omuntu w'abantu kugamba kakuswesi akaagala kituufu, Umaru yayisibwa bubi. Kwegamba abantu bangi bavudde nga bakola ki, boogera ku nsonga eyo. Abasinga bagamba nti ono Sheikh Umaru ne Ssegirinya Muhammad balina okukola ki? Balina okuba nga bakkaanya. Balina okuba nga bakkaanya. Balina kutuula bakole ki? Balina kutuula bagonjoole ensonga. Abasinga ge magezi ge bakoze ki? Ge magezi ge bawadde Sheikh Umaru akole ki? Asonyiwe munne, asonyiwe munne, asonyiwe munne, asonyiwe munne. Naye nga si byangu ku sayidi ya Ssegirinya Muhammad, mungeri okuba nga mumusabira bintu byakola ki? Bintu byakutuula nsi kugonjoola nsonga. Kugonjoola nsonga, kugonjoola nsonga. Era nga Godfather ye wakoze ki? Bw'atyo bw'abagambye. Abagamba nti banange mukole ki? Mutuula nsi mugonjoole ensonga, muve mu bintu ebyo. Sheikh Umar abasinga bibuuza naye alina mutima ki? Ani kati ate abasinga ate batandise kukola ki? Batandise kumuvuma kubanga balaba byakola tebitegeerekeka. Abasinga bamuyisizaamu eggaani nga bagamba gwe bw'oyita ki ggwe? Gwe bw'oyita ki ssebo? Sheikh Umar agezaako kuba ng'alaga nti nno yakoze eki yaviireko kubanga Ssegirinya Muhammad mbu abeera ku kitanda n'akola ki? N'abeera mu eno embeera. N'abasinga bagamba nti just kale entuuko kyazze buzzi ate kyamusanze ndowooza n'oli akola ki nga yakyagala dda Sheikh Umar kukola ki? Kwe kukozesa akachansi kano okulaga mbu edduwa zaakola ki? Zasomera abantu nti zikola. Abantu bangi bamukaaba, abakazi bangi bamukaaba, bwe bagenda obbalombera edduwa kakkana abakoze ki? Abakozesezza mu maka ge n'asana. Kwegamba ebintu bye, ebintu bye, ebintu bye, muntu wa muvuyo nnyo, muntu wa muvuyo nnyo Sheikh Umar. Bagita Adi TV, subscribe ate onyige ne kale munange ebitambatambula akadde kano ku social media, ensonga za Ssegirinya. Mumusabire bambi, mwongere okuba nga musaba essaala bambi musajja wattu akole ki? Asobole okuba nga asuuka. Maama we mukazi wattu g'amaziga go wakugakaaba mukazi wattu bambi yakaaba omwana ng'ali mu kkomera n'avaayo, ate omwana yavudde mu kkomera kati ate essaawa zino yalwadde. Ate ekimbe kyamaanyi munnange ate ekyalumbye Ssegirinya omulundi guno omusajja wattu akoze nno bannaye ebiri siriyasi. Mbali simulangako ng'akoze okuva ku lino essa, akoze akoze bambi. N'omusajja wattu apeeruse n'okupeeruka, akyuse n'okukyuka. Ekirwadde kyamaanyi ekimugoya kasajja kattu bambi. Munnange byebyo. Bagita Adi TV, subscribe ate onyige ne kade mweteko nga bambi mumusabira asobole okuba nga aterera naye nga si birungi ku sayidi ye. Sheikh Umaru akyagaanye okuba nga akola ki? Amusonyiwe. Agamba nti bw'aba ayagala amusonyiwe amwetondere. Kaneebuuza amwetondere yamukola ki ekibi? Okusitula omwana, omulambo gw'omwana gwe yazaala mukazi n'agutwala e Nansana kye kirina obusibe. Abasinga bagamba nti Ssegirinya akola by'okola ki? Ng'okugenda ne kamera ng'okuswaza omusajja. Siraba nzi kyamaanyi kiri awo Ssegirinya kye yakola Sheikh Umar. Ge mazima tudda mbyalali bannange. Mwaka gwa 2018 mpaka na kaakati akyawala n'omusajja, ate ng'omusajja yakola ekituufu ekyayetagisa okuba nga kikola ki? Kikolebwa ebiseera ebyo kubanga omwana yali wuwe. Munnange byebyo mbatumiddeko abali Saudi Arabia, Bahrain, asinza mu ggwanga erya Oman. Bagamba nti muli b'amaanyi, mubeere bulungi, mweraba.